Mukulu Abitex havudde na ina atabukira Bobi Wine chokaba na abantu ababiri tubadde tumanyi bachali ngenda bambi kongera masao ye Pastor Bugembe ne Pastor Bugingo hanti baba tabukide ye Bugembe bamugambye atali kirawo kulye bisiya gambura kitawasa munange sibi gambu byange ne binabisinze kawo byonambi ina masao ye sheikh umar mukwano na ye bamutabukide bubi nnyo nti ali kirawo atokubera omushiruko ennyo bigambo binji binji byonange na bambi kuwa masao nga sina bakongera yo bade nkusaba video no jimpele like ate sobolo kubanga yeyongera yo heranga nkubaza gweno mulungi ya subscribing akusarash media nti darlingi wakola chamanyi nyo dada heranga naye batina kusubscribing mkwano berangu subscribing akona ku notification bell ayitu berenga good teka yo mkwano gwasuka okulifuna omkulu Abitex avudde yo nayogera ku nsonga ya mpuga okufuna emilioni ebitano bwatu nagama Bobi Wine nti alikira watu okwefulo wakabi yo kubanga bulichimucho na atana bera ngakola ki ngachogera ko namugamba nti nawe oli muntu era nga osobola okusobya bwatu nagamba abagizimenti balekera okulowoza mu Bobi Wine yetasobya namugamba nze Bobi Wine oli mukwano gwange naye bwoba okoze ekintu ekikyamu ate mukwano mbera njakola ki enja kugamba era buli omu avuddeyo nga yewunya nagamba yi Abitex racha avuddeyo ku nsonga zani za principal racha bera awagira mpuga kwebyo ebyatusewo munange bwatu bwagambye nagamba nti ekintu kya ente kineno bandi banga bakirimu bantu babiri naye nga batuzanyira ku moto nebina bisinze kawo video ngenda bandi kutusa ku masao anti onako ralelo it's a woman's day era nga mama flower oba full figure bwato bwe yayamba de era nga abadde mu studio waleri ku Soul TV nga tusa omuziki bubi nyonyo anti omulengera naye nga abachala mwina mwina tubagaliza olunako olulungi olralelo happy woman's day to everyone okuveni wa mama flower wamune sarash media anti mkwano happy Women is day. Na yenga ye mama flower mwamulengeze abadatu sabu sa muziki atero nakuraba chada erango kweyagala okubadde wali eri atolina ky'omugamba bilibyo nabyo naye abyerabidde kati sawa yakona muziki ye mama flower tumunyumiza nenga agenze maso nayogera ku nsonga za pressure nagamba nti ye pressure 24/7 yakola ogugwe anti yakolanga bu video nga mugamatse full figure lekera okwogerera erachi toja nokola ki nonkwata watu nakulogugwe hera tusubize na tugamanga 15 atera ajja kubera ye mukote ajja kudebu terevu okulaba pako musango guneno jigunakoma ye rama wandazi wali eri ku TikTok havudeyo ku nsonga za Pastor Bugembe namugamba naye musajja gwe oli kasajja kakulu nnyo lwaki towasa lekera nga okubanga okola ebintu mu chachi bono tulowozi santino oli musiyazi namugamba funa omukazi wase eyo nga kujeyo bwatu natabukira ne sheikh umar anti emabegako twalengera sheikh umar ngate ali mu chachi ya Pastor Bugingo wali eri ku Canaan land ngagezako okutola salamu n'ebintu ebirala bidide waliwo ebitatambula bulungi era nga abantu abasinga bebuza ne sheikh umar mochi mushiriku musilamu si musilamu anti ye basinga kumula ba machachi wa mune mabala era kizibu nnyo okumusanga ngali ku muzikiti omukuru oyo bwato bamutabuki namuga akasajja gwe njagala weddeko olowoze olowoze ku myaka jo namuga boba oli mushiriku musajja gwe wandibadde otubulira rachi mbarra mamugirira atengenda kuba mukutu sako masao nawo berenga kola chi ngobye uli agumwe nyine okuva mukama ko bya Pastor Bugembe wa mune sheikh umar munange olutalo dohu naje nabalugwerede nja kubande kutusa konenga ye Pastor Bugembe yatugambe sawa yona mu masao hatagenda banga akola chi atulago muchala era atugamba mu mwaka guno soka ti munange omukulu omuchala yetu mulinze era nga buli omu yena yena ayagala okula banga atokola chi nga owasempe pa atukoye byambumbu nti atayagala na yagaloli na yenga kankutuse ko rama ku nsonga za sheikh umar wa mune Pastor Bugembe hati sawa mukulu ya buli kiseera ngenda uwasa ngenda uwasa mubulira kukuba mapiano tava mapiano tava mapiano muwasadi mufuna abakazi muve ku nzija ba pastor Pastor Bugembe funa omukazi ove kuruja abakazi baffe tubeera likiriro basindika machachi lwa nsonga ba pastor namwe mufuuse ekizibu gwe sheikh umar togenda kututegeerera ffe tetusomangako ku Bugingo mukulu ani musimanya kagenze wa Pastor Bugingo mbu Pastor Bugingo neba ne sheikh umar oswaza imagine mbu naye sheikh
oswaza wallahi omanye sabo seka umaru we yagende wa Bugingo Bugingo yamubuza namugamba seka umaru soko to la museku bantu nekatola assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ne bakagamba yazina allahu akbar allahu akbar allahu akbar bakagamba tubuza ku bantu assalamu sike kampi munpi aunya taka munpi aunya bimunpi wako mawako ataka seka umaru mbutolera kudamusa ku bantu ne seka umaru oswaza oswaza otole dabantu gwe seka umaru togenda to kututegerera Fete tusomanga kwa kubujingo mkuru ani. Musimanya kagenze wa pasta Bugingo. Mbu pasta Bugingo. Neba neseka umaru oswaza. Imagine mbu na yeseka. Oswaza wallahi. Omanye sebo seka umaru we yagende wa Bugingo. Bugingo ya mubuza na mugamba. Seka umaru. Soko to la museku bantu nekatola assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ne bakagamba yazina allahu akbar allahu akbar allahu akbar bakagamba tubuza ku bantu assalamu sike kampi munpi aunya taka munpi aunya bimunpi wako mawako ataka seka umaru mbutolera kudamusa ku bantu ne seka umaru oswaza Oswaza. Otole davantu salamu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kali kali gamari. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kakabeze mimwa kalinga kasajja. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Umalu gwennole gobo bukofira bwa mauridu. Obukofira bwa mauridu. Otuse wa Bugingo bakugambala musa abantu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaykum warahmatullahi Kama loto la salamu Bugingo akagamba. Nyeye paste yo siye na musa jetula musa. Bagamba yesu yeba ziwe. Nakone kaga. Yesu yeba ziwe. Imagine yo swaze dini yo. Yo swaze obu silamu. Umaru, you don't have any reasoning capacity. Umaru fava silamu tetugata ku Allah. Okela kumacha. Nobu zaba ntumbu yesu yeba ziwe. Which means fakadi kafa. Logo kafu wa jegendo yye mbiziyo. Salamu chitegeza mirembe. Atolo pasta akukute. Obonga akugamba. Toto ula salamu. Kale mubyo nabyo okole byo busamize. At least wandi gambia anze njijukira Allah wange. Otuse mchachi. Ola musizaba. Antua salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malili zoto ula salamu sirika. Neba kuto obongo. Mutoto ula salamu gamba yesu yeba ziwe. Makutegele la butegele zori mwana muto unyabi. No sazamu salamu. No gamba mbu yesu yeba zibwe. Sabo no gamba mbu Bugingo ye nabi. Allahu akbar. La hawla wa la quwata illa billah. Wallahi billahi kalla seka umaru dunya lwache kwe mazamu bali tuuthiruna lhayata dunya lwache biensibi kwe mazamu lukuba Bugingo kuwada akabaluwa akabasa okaleto okamuwe olabisovu silamu olukuba Bugingo akute baluwa ebasa ajikuwa jimule etele akuweyo ne milioni emu okuta abasiramu obamba zenko firo mugenda gavana milioni emu ogenze katuti okute baso jiwade Bugingo nche wade yo chekuwe wayo otode salamu bakugamba atotola salamu La Musa abantu Yesu yeba ziwe Yesu yetegwe bulamu nebu imagine uri musilamu fe mu busilamu tugamba fakade kafala mu busilamu tuine mita tutu mu